Tusinzira Kampala Uganda mujebaleko katusubire mu bulungi. Abaganda balina olugero olugamba nti okusanga nyazaalawo osanga amalaalo. Oba lwaki? Kitegeeza bannyazaala I believe to be so difficult. Of which this is very bad. Tiroza ndi chani wachikola makulu. Anyway, umuto mia ngamba na mbuza kusonga lwaki abantu bagana bannyazaala babinadala bakyala. Ni bangamba nti nyazaala buli wala bomukyala ngalute mutabani we mbu afuna obujja konzo obujja abujja wa nagamba nti ebisere bisinga omukwano mama gwabaina ne mutabani we bwiyingiramu omukyala omulala mbulavu yekendera how it true is it omunoma mbuli awo bashitufu obwango omutabani tana wakuwasanga akuze abayagala nyo nyina ne mukastafu ne omukazi lavu yekendera ere kolagana nyazala ne bakamwani tero kubere ntono abadafuna kilo tani za sukari zikendera ko mbundo bangofuna bilibili abadafuna tani tano buli wiki bata niko kuwa yogumwe kitundu ngabara sibamu mkamu anili kubali anyway iyo mtu yashinga mabugambi kati munage ne mama wa diamond platinum amanyikidwa nga Dangote mama Dangote ni nickname ye omchalo no bambi kigambi bwanti akoze nnyo okulemesa mutabani we okuba mu busufumbo buli settled na dala e Tanzania wano reason being iti omchalo no yakuza mutabani we single handedly era yamula bili okumutuusa wali bakula bavunyo bakula balina omukwano gwa wagulu Diamond olwakula n'afunamu ku sente n'asembeza nnyo maama we mu bulamu bwe era n'afuka too close gyali era nga Diamond maama wakula kinene nnyo mu kumusalira ku bulamu bwe butambula kati abatunuulizi n'abetegeeza ensonga n'ebimu ku mawulire aga VTZ gagamba nti omukyalo no maama Dangote akoze nnyo to make sure nti Diamond Platinum alemu okusetulinga mu bufumbo lwaki ti Diamond ya dictating obulamu mama ya dictating obulamu bwa Diamond nenge je bino kusasana nenge je babino tambula bwabata kusimye ngoli mukamwana we tosola kuwangala naye ensobizo nezi kuleba bakamwana we mama wa Diamond yazira bantu katu yakozebwa ati mtabani yomugobe ono yakozebwa ati mtabani oyaja tuno nila sente zafe omusalo navuteyo nayo ngira okusonga ngalo mbakamwana we okulitana shadona ne Zari Hassan nabateka ku kikalirire kya manya nnyo olokukozesa abaana be baazaala mu Diamond ng'akanyiibwa k'okufunirako ebyobugagga. Jjukira juzi agafuluma ogaali nti Tanasha Donna yagenda mu kkooti ng'aloopa ng'ayagala afune ebimu ku byobugagga by'agamba nti yali abikoze mu kaseera k'amaze ne Diamond Platinum mu abiriako ne batuusaako wano. Kati maama kyekyo kyamusanyusa agamba nti abakyala bano bali mukozesa abaana be baazaala. Jjukira Tanasha Donna alina omwana omu Zari Hassan alina babiri mu Diamond kati mbu bali mukozesa abaana bano okutrappinga ebyobugagga bya mutabani we. Kyagamba nti tajja kukikkiriza kubeerawo era bw'atyo si musanyufu wadde n'akatono ono ne bakwamwana be era nkolagana ntono nnyo bw'aba akwagala aba akwagadde oba takwagadde tosobola kubeera na mutabani we bwe gutyo bwe guli so onakoze kinene nnyo mukulabika nti alemesa omwana obufumbo maybe ole bondi gye balina oba ole nkolagana gye balina wakati wa babiri era buli akatabuseemu maama omukyala yakoze bw'ati maama omukyala yakoze bw'ati so n'amaliza era ewa Diamond towoza na Diamond musango obuziza ng'oli mukamwana owoza na mama we kubanga mama we ya dictating obulamu bwa mutabani we nengeri gye bwino okutambulamu.